kyo abakiyita umuli kitabu abawalabu yerinya libajwa the mother of all books. Kino kye kitabo kubanga n'abasiramu bennyini bakyekwatako era nakulaga akanyiri surati Yunus sura ya 10 aya ya 94 nga babalagira nabo kugenda mu Bible. Olaba buswiti buno bulaba ondeteddeko none sagala olaba kano size yako ndala kano naye ate waliwo ne kano naye ate buno bonna busigala buswiti era bwobununo ofuna test nti naye kati osobola okugamba nti kanone kano kanene ndeke kano osobola okugamba nti kaneno kankaleke nune kaliwa kano oba n'ogamba nze kanone kano still busigala bu delivery ngakyoyagala kati buli omu ngakyoyagala naye ate osobola okugamba bwonna kambunune tekirina nakyera buki overdose ate tekirina buzibu kati n'oyo omuntu akozesa omusaayi ate ng'akozesa omunnyo ate n'akozesa n'ebyokulonza ebirala by'engendo balaga tekiri mu sitaani as long as osigala oli mu layini ya Bayibuli. Yagambye naye soda oba wabaaki munnange sirina kyennaba ekyo nza kimuzeemu ko kyadaabuuza nze bannange Mukama akusaasire kyova olaba ndaba pulogulaamu zo nga Musumba Roni Kalungi Roni yaliko mu kifo ky'okuleeta abantu abatereeza abantu okuyingira obwakabaka bwa Katonda ate oleeta n'abakyamya abantu omusaayi gwa Yesu n'omwoyo omutukuvu omulokole byalina okukozesa simu nnyo bannange ono yennyini alakaina waliwo noyalese comment ndala naye ng'alaga nti Musumba Roni yandabula tebuli kyabugagga ekiva mu ttaka kiriko ekikolimo n'ebyo ebiva mu nnyanja biriko marine spirits naye ndowooza soda omanyi wano mu Kampala wano wokka wano waaliwo ekiseera nga buli bw'oyagala okubanga empaka ojja n'obujulizi ojja ne evidence kiki ekikakasa kyologera kati ng'abaana ba Katonda bonna balekerawo okwogeranga nti Musumba yaŋŋamba si kibi okwogera ebya Musumbawo naye bw'wabanga by'oyogera byetaagamu obujulizi nga ddala twogera ku bya Bayibuli ebya Bayibuli kyoya Bayibuli yeemala Bayibuli kye kitabo kyokka ekitalina kitabo kyakigattibwa kukiwolereza ekisupplementing nga tekyogera ate okimanyi nno omugenzi oyo bwe yafa oyo Billy Obowa waliwo abatwala under parties waliwo abatwala Bayibuli waliwo abatwala engoye ze amasuuka ge bamugabanagabana mpaka kulasita batwala mafuta ge abatwala basumba oba balina n'ekkanisa ennene bazimbye ne mash n'omu alina ekkanisa muno mu Uganda esinga obunene eyogerwako yali ne ku mawulire ne kati ekyaliko oyo ate oyo yatwala Bayibuli ye bidiyo iyo omusajja Katonda bidiyo bo omunagana era n'afuna amafuta era ekintu ky'obonna by'obulimba akiddukanya bulungi mumanyi ate sirina lugambo gwe nkuba akaama bwe byogera adibajja kasala ekkanisa ogimanyi si yakola statement abamu Samwa boys Musumba kango ng'atunula ku bbiri agamaaso galimu ebbiri kati ekyo nakyo kyakulwanyisa kya mwoyo noba ng'olina kyolumba noga nsindika ennumba gwe somayo olabe Paul Nyiriri nkakase kuva 23 okuva 23 olwokumeka olwa 27 baatuula nga bakubye olukiiko lw'ekika olw'okusamira ne bagamba naye abaana bonna mu kika tubalaba ku GPR Lubaale wano alina GPR Lubaale nga batonywedde bakulaba bakulaba iyi bulungi nnyo kinkyekuulira out of experience nangamba abaana bonna tubalaba wano naye omwana ogwo Peter ye lwaki tetumulaba munsi y'omwoyo wano bwe tunoonya betusika okujja wano eno okusamira takulaba ye taliiwo ekirala muno mu Bayibuli muno kyebayita emisota egitalogeka emisota sikabonero ka serpent n'amasalambwa tibya serpent ebyo tibya sitaani lwaki bitono kino kino mukiwa sitaani gwe tokimanyi nti Bayibuli egamba nti ebitonde bitabagane n'omutonzi kati mu emisota mugiwadde sitaani buli kimu ekiwadde sitaani byakulwanyisa ebyo nga yo omubi bw'asobokera n'akuweereza emisota naawe osobola naawe okuweereza n'ogamba soma ate no birina bibiriko Paulo Nyiriri Yeremiya Export TV to the world.
kankwanjulire Cambridge Junior School esangibwa Matugga Kito bano beesowoddeyo okubangula omwana ow'omulembe guno. Omwana agenda okufuluma ng'alina obukugu obulala bungi omuli okukozesa ebyuma bikalimagezi oba kompyuta, okuwuga, okuyimba n'okukuba ebivuga byonna, ate nga ne co-curricular activities tetuzisudde muguluka. Buli nzikiriza y'omwana essibwako essiira, tulina day ne boarding. Buli ekikozesebwa ku ssomero omwana akisangako. Abasomesa baffe batendeke tusobola okulabirira omwana wo okumala ebbanga lyonna ne bwe guba mwaka mulamba kusa neddekeya eri abannassale. Cambridge Junior School esangibwa Matugga Kito, kilomita emu okuva ku Bombo Road. Okumanya ebisingawo kubira administrator ku 0773 01 14 oba kubira director ku 0752 52 Cambridge Junior School, a well for knowledge. Tubanirizaako nnyo mwenna abatwegese ebirowoozo okusinziira ensonga ez'enjawulo ezikola Ssengendo Nabulamu, nate tukomyewo twongereko ku ebyo bye twakomako ku mulundi guno. Tulina Musumba Peter waliwo vidiyo gye twakola ku nsonga y'omunnyo. Gamba abantu bangi ne basisimula ne mubeera n'ebibuuzo bingi. So olunaku olwaleero nga bwe kyasuubizibwa nti ajja kujjaddemu ebimu ku bibuuzo byammwe. Weewaawo agobe bumale tutandikiraawo abaddemu n'abantu. Nasoma comment ne ngamba kale. Naye nga tetunaba kutandika gwe nno atobye n'endwadde nnyingi ng'ozibadde zikumazeeko emirembe nga watandika ziriikiriza naye nga zaagaana owona. Ndakusaba owesige aba God Heals Abo Medicine bagezeseeko omize eddagala ne bigaana naye ku mulundi guno tosooka kuggwamu maanyi bakubire ku 0706 namba ne WhatsApp kweri ate kyo mukisa omulungi eddagala lyabwe bayinza n'olikutuusaako wennyini awo osangibwa. So banoonyeeko mangu. Olina prostate enlargement, olina ania, olina asthma, ulcer, sinuses, olumizibwa omugongo n'ennyingo, olina low sperm count, olina brain tumor, diabetes, fibroids, allergies, olina syphilis, PID n'ebirwadde ebirala bingi ebigwa mu category ezo. So babijjanjaba bulungi nga bakozesa eddagala erya habo. So bakubireko mukwano gwange kati osobola okulaba nga wejjanjaba. Musumba bimikwano gyaffe aba Alpha Media Production bangambye ngamba abantu tebakyagenda maaso n'enteekateeka zaabwe ez'okukuba ebifaananyi ebirungi kosa n'okukwata vidiyo ez'emikolo nga zitunanga omuntu. So bakubireko gwe wenna ku namba y'essimu eri 0770 944266 n'ennamba endala kweziri awo ka posta kafaako Alpha Media Production ate yemu ne Export TV. So bakubireko Baluganda. Yes. Balongo. Batambula bati Yesu nani neba Yesu no moyo mutukuvu ne Katonda ya bali basatu. So bakubireko kati by office Ishaka, that is Western Uganda, ni wano mu Kampala nenga services zaffe zitambule gwanga ki lyonna. Musumba Yesu yebazibwe sa. Amina sebe mukama yebazibwe. Mwebale kuweereza. Tuweereza yagala okusiima Katonda kulw'ekisa kyatuwadde n'olwa amaanyi. Actually ekigambo kisa ekigambo ky'osobola okukikwetingako ekigambo anointing amafuta kyekisa bwe bigenda bwe bito kwenga ekisa amafuta kubanga era kye kitusobozesa okukola byonna. Kati za mafuta nali manyi ono olive oil nga wenkoma era nga nebuuza nnyo waliwo agali physical n'abaawo ne spiritual anointing. Awo ndikula ino abambejjala kitobambolizaako. Mukama yebazibwe. Mugamba mutya abalabi bange abalungi baagala nnyo nno kuba munjagala. Waliwo abakomentinga n'abayomba naye n'eggaali yo ku luno yazze. Eggaali yazze naye bonna ate bange ate soda tewali kintu kirungi nga kino n'otuula wano n'oweereza abalabi bafaane bakomyawo feedback. Ekintu kitegeeza abagoberera obubaka butuuka era n'anyiza akagato kaba kamutuuse. Si kagato guno si mupiira mbamba za bugatto. Message ya Mukama ebeera etuusa ate oli omuntu aba akitegedde kye tuliko. Aba ategedde kati waliwo abantu ebyamaga Musumba kituufu nze nali omunyo nagugaana nga ndowooza gwa sitaani naye ate okusanga bunda z'ebyawandiikibwa awo ne yaŋŋambye okuva olusomedde Bassekabaka ekyokubiri wali 2:19 ng'eriya gundi Elisa akozesa omunnyo. Musumba mbadde simayitiiza mystery. So mulimu abayiga
naye mulimu abaagaana nga ye tayagala kuyiga. Nze Musumba Sekitoleko Peter Nsangibwa Lugala ndi ku 075 mukaaga 12 9698 075 mukaaga 12 9698 eri ku WhatsApp osobola ku imo ate era ne wona boti muwawa wona wononya ne ku WhatsApp enamba yo gyasomye nkusaba gikwate comment section eyinza obutakumala kwemala goga kubanga ebiseera ebisinga obugambo bukooya n'okutypinga naye bw'oba ofunye enamba eyo osobola omu accessinga bw'oba oli wakumuwa level alhamdulillah bw'oba oli wakumuwa appreciatinga still enamba gikozesa wato giwulidde zaakatambi kati n'emabenga. Musumba mu bibuuzo byonna ebyabuuziddwa okwetooloola omunnyo byonna ngenda biyitamu naye kyasinze okunkwata omu babiro nange neŋŋamba oba oli awo mukulu mutuufu kwe kugamba nti omusaayi gwa Yesu ndowooza gumala okusinga ebyo byonna munnyo whatever watu omukulu yakikomenti nze bwe mba nina omusaayi gwa Yesu ebyo mba mbyetaaza ki ng'omunnyo kale kasoke ngenda kumuddamu enamba eyo kasoke njogere ku namba enamba eyo osobola okumpeeza ku message yonna actually etotya ate njawo omuntu ng'alizoninga kubanga nze enjiri yange yakulizoninga nnyo era abagitegeera Bible egamba nti kana amagezi gaaba abakulu awe mutukubirane mutu sindikiriza we tulijeta tulese point yafe nga agoli muto anti waliwo kati wano waliwo emmere ey'omwoyo waliwo amata waliwo ne solid food kusinzira buzibu enkuddamu kusinzira ku Bible naye mba njagala buli omu ategeere nyinza okuleeta ate nekuteeka ku solid food kakana ng'ebibuno mbyuzizza so enamba eyo yeeyo naye ate osobola n'okumpaanula Musumba kweze ku soda kweze ku airtime kweze ku data inakyera tekina buzibu ate n'okuweza ku soda abantu bakuwaana naye waliwo ya commentinga n'agamba ba YouTube bamusabiriza akantu ako kanumye semanya babe bakalabye just twagamba tugenda kugula office studio ya tera tujja kuyita abantu batwegatteko nga tujja guza olugula office studio tugamba mulimu n'obuntu obulamu obutuntu wanino wansi obwetaago teekamu omwana yangambe ba YouTube amusabiriza naye buli mukodo bwati bwayogera kubanga agatoka mutuusi ngero 11:24 ngero 11:24 Bible egamba nti waliwo asaasaanya naye yongera okwala ekifudde Lake Victoria y'amaanyi River Nile okugaba yegende River Nile egaba mu nsi mmeka nsi 11 esimbula Uganda actually bwe sibala Uganda zibe nsi 10 naye ani agisinga amazzi efuka ne musemayanja Mediterranean Lubijje gabawa Lubijje gabira banansa nawe bakola mu emirimu bwayiza mu balaba n'amazzi gayo gawunya bakola mu omulimu kutwanjalira mu kubo eri yokali joko mu kubanga togaba ekyola ba pondi kabira amazzi ne gawunya mazzi gabasitagana nti tegatambula gabeera awamu ebera breeding place ne ate walu ne bayituka mu season ne gakalira olwokuba tegaba naye omuntu enagaba weyongera kwala era bw'obanga olina bw'oyamba leka ate kubaduulira anti era abwesibaawo mulira bennaku omukama mwakwera ekisa oli yampa akanagamba gwe mponga byo yakatwaye namugataata kasigaze aliko opongo ya kati so okugaba kuleeta omukisa kyola abaganda baffe abasiraamu awo we bagirira batuyita mushirikuuna naye bwatuuka ku yidi tajjukira nti oli mushirikuuna ng'agulawo gate bwati ng'amukubesala kubanga lwaki akimanyi mushirikuuna aliko omukisa bwekituuka ku yidi ng'alyoka akuwa emmere ng'afunako omukisa gwonna agulawo gate timu ntamukulya ng'ovulubano nga banne baatugabudde omukisa gwonna nga ye afuna omukisa so okugaba ekuleeta omukisa buuza ekibuuzo kyose omusaayi gwa Yesu tegusinga ebyo byonna bwe mba nina omusaayi nga nagunaabamu mba lwaki neetaaga ebyo omunnyo biki n'ebirala byengenda okubalaga kubanga ebyokulwanyisa mu Bayibuli tebikoma ku munnyo na kigambo kya Katonda tebikoma ku musaayi na kigambo kya Katonda ebyokulwanyisa mu Bayibuli bingi ngenda kulaga n'ebirala nga si munnyo gwokka anti fe tugamba omusaayi gubisinga kati ati oli bwagamba omusaayi gubisinga omusaayi kituufu gw'amaanyi omusaayi gwa Yesu gw'amaanyi ekyo kyo nange nkinyweza gw'amaanyi naye soda sobola okulagayo akantu wano kamu n'abalabi baffe nti
osobola okuba nga olina ebintu ebyenjawulo naye ate byonna ate nga bya mugaso gy'oli bweziri leka nkulage wano ekintu kimu olaba buswiti buno obulaba ondeeteddeko none saagala olwalemanyi obulaba kano saizi yako ndala kano naye ate waliwo ne kano naye ate buno bonna busigala buswiti era bwobununa ofuna test nti naye kati osobola okugamba nti kanone kano kanene ndeke kano osobola okugamba nti kaneeno kankaleke nune kaliwa kano oba n'ogamba nze kanone kano still kusigala bu delivery nga kyoyagala kati buli omu nga kyoyagala naye ate osobola okugamba bwonna kambunuune tekirina nakiera buki overdose ate tekirina buzibu kati n'oyo omuntu akozesa omusaayi ate ng'akozesa omunnyo ate n'akozesa n'ebyokulonza ebirala by'engendo balaga tekiri mu sitaani as long as osigala oli mu layini ya bayibuli atovudde ku nnono nga tovudde mu layini ya bayibuli kubanga omunnyo guli mu bayibuli affe omusumba affe yagugaana anti awo bwe buzibu obuli awo era y'oli yagambye lindako toluva ku nnono sooka otumalireyo ebyokulwanyisa ebirala era eyo ng'ali bulindaala kati so biri sigenda kubimala mbadde nja tusookedde mbinene ebibuuzo bino ate then ebireete kati naye kati oliye mugatte olumuno ono yagaye buli ekiva mu ttaka kyaki njagala comment ngisome nga bwe yagisomye wennyini saagala gyongerako ayinza okunyiiga ngenda munoonya otya okumufuna amangu oba nsooke mulindeko wuuno hansoma bamuyita muwanguzi Catherine yagambye naye soda oba wabaaki munnange sirina kyennaba ekyo nza kimuzeemu kozyadaabuuza nze bannange mukama akusaasire kyova olaba ndaba pulogulaamu zo nga musumba Roni Kalungi Roni yaliko mu kifo ky'okuleeta abantu abatereeza abantu okuyingira obwakabaka bwa Katonda ate oleeta n'abakyamya abantu omusaayi gwa Yesu n'omwoyo omutukuvu omulokole byalina okukozesa simu nnyo bannange ono yennyini waliwo neweyalese comment ndala naye ng'alaga nti musumba Roni yandabula tebuli kyabugagga ekiva mu ttaka kiriko ekikolimo n'ebyo ebiva mu nnyanja biriko marine spirits naye ndowooza soda omanyi wano mu Kampala wano wokka wano waaliwo ekiseera nga buli bw'oyagala okubanga empaka ojja n'obujulizi ojja ne evidence kiki ekikakasa kyologera kati ng'abaana ba Katonda bonna balekerawo okwogeranga nti musumba yaŋŋamba si kibi okwogera ebya musumba wo naye bwewabanga byoyogera byetaagamu obujulizi nga ddala twogera ku bya bayibuli ebya bayibuli kyoya bayibuli yeemala bayibuli kyekitabo kyokka ekitalina kitabo kyakigattibwa kukiwolereza ekisupplementing nga tekyogera kyoya bakiyita humuli kitaabu abawalabu yerinnya lye bakiwa the mother of all books kino kyekitabo kubanga n'abasiraamu bennyini bakyekwatako era nakulaga akanyiriri surati Yunus sura ya 10 aya ya 94 nga babalagirira nabo kugenda mu bayibuli kyekitabo kyokka bw'oyogera nti gundi musumba yagamba mbambuusa busobulokole bwo oba tonnanywera ninagamba kyekituufu bayibuli egamba noleta akanyiri nti omunnyo tegulina kukozesebwa okusinziira mu kanyiri mu kitabo bwekiti musula bweti munjiri bweruti si musumba yaŋŋamba obeera off topic nebanama mugenda kubya abasumba bange emiggo kuba kati naye musumba yennyini yakimuwa nawuliza story talina kyawandikibwa kyeyaleeta alina kyawandikibwa kyeyaleeta nga kidifendinga byayogera ate for your own information yadde omunnyo guva mu nnyanja kuliko marine spirit niye musumba wange ali omunnyo webali nnyo era bwe gwate gunuza nga kasimba na sala kulwekyo so ate tu kankubulire wano ekyawandikibwa kiri mu Timoseewo mmeka ebintu byonna bitukuzibwa kusaba nakola ki kankubulire wano kati leka nzino okunyonyola kino buli kintu kyonna kyegendereze nga tekikolebwa mulokole muganda wange wegendereze wegendereze ogenda kwegenderezanga kubanga ebintu bingi nnyo ebikolebwa naye nga babikola si balokole abalokole si bakozi kyemmanyi bo basabi soda gwanywa abamukola amanyi gye bamujja gwe buli kimu ebisinga obulungi amanyi gye babujja wano wajjawo enjiri nti obunzaali temubulya buliko 666
tugenda okebera ngeno wansi waliyo 666 netuga kati buli kimuntu nakikyawo netukka mu Timotheo netugamba ebintu bina binatukuzibwanga nakola ki nakusaba bintu bingi nnyo wano buwegendereza oli bwaleta enjigiriza kino kyakolimirwa kino kyakola ki kati Yesu baba yafuke Bagalatiya 3:13 yafuka ekikolimo kulwaffe ku musalaba nawangula ekikolimo kitegeeza osobola okwata ekintu ekyo oli kyagamba mbu kyakolimirwa n'okitukuza ebyo nabikolimirwa tugenda sigazaaki webale nnyo kubanga n'engoye zennyini zoyambadde so bitukuzibwa naki kati yo sister njagala kumugamba musomere Isaya 3:16 yetaaga kusoma Bible ave ku musumba amuulirize naye obudde abumale nnyo Isaya meka anti oli spiritual father we Isaya meka musoma 3:16 Isaya 3:16 bino bya Bible si bya musumba yenna munoonye mu kitabo kya Mukama musome tekulibula ku ebyo na kimu webale nnyo munoonye mu kitabo kyani kya Mukama ekitabo kya Mukama iwe kiri soda se kya musumba munoonye mu kitabo kya Mukama musome kino wano Biblia yes Bible eno erimu buli kimu eno nsibuko ya buli kimu byegana mu ebiri nebyekkiriza mu ebiri njagala eyasoma nnyo Bible aleta akanyiri akangano kuzisoma nnyo nato bakatha nti yamala covid yeyo natusesane nebuzo bamwanyina zete yamala anti obuzibu bw'abantu bana bali ku YouTube era gwandaba bobanga onofuna mbuli video gyogenda okulaba wano soko twala obudde omaleyo then ostadinga ekintu kye bakugambye kyobalaba gundi bosoma bikolo by'abatume 17 11 somayo ulire eri abakuma ku intro dani wano zabakolera nakomawo nakola comment natamati dani alondo bamwe eri obuntu ntu yebwayagadde intro okitegenda ali kwanjula kintu ongambe bikolwa ebikolo 17 11 ndugamba bweti naye bano bali balungi abalokole bebberoya bali balungi kiki kibafula abalungi bali balungi okusinga abe Thessalonika okusinga abe Uganda kubanga bakkiriza ekigambo n'omwoyo omwangu ennyo buli lunaku nga banoonya mu byawandiikibwa obanga ebyo bwe biri bwe bityo obanga ebyo musumba Peter byabulidde ku munyo bwe biri bwe bityo then olekokole comment kati awo bwolaba nga tebiriimu badde mmanyi kuba wano wegendeze waliwo abasumba abakotinga ennyiri ezitaliyo nakugamba omusajja yatusomera Matayo 29 teyakuba nnyo oyo kabano kanti bagambe Matayo akoma kumeka wane 28 yabasomera 29 abiri eko makume kwa 28 n'abasomera 29 musajja akatonda emmene zikaba mukibiina kati bwoba tewegendereza nga guga musumba yangamba naawe olukotinga neri gundi kanisa eri eyawanika wali eri waggulu ekyawandiikibwa mu Yeremiya meka Yeremiya 5 yagamba Yeremiya 6 nenga teri nayo Yeremiya 5 oba mu 2 ate nekibeerawo nga tebakiraba abantu bonna ngekanisa ejjula bweti buli lwa Sunday bweti era nga bayinza n'okukotinga nti ekyawandiikibwa kyaffe kyekyo era kyekyali ekyawandiikibwa ky'ekkanisa kwetambulira ne musumba kyenzudde nammwe mugenda kukubwa ozimanyi eri abazimbye empire ezaabwe nga zitya nnyo abasumba okusinga Yesu anti tulina kuzimba empire tulina kuzimba kingdoms era muno mulimu abasumba abatakuonwako anti kati ekyo kati gwe omanyi kati kankubulire bana abalokole singa tusoma Bible eno egamba mu Timotheo somayo Timotheo ekyokubiri 3:14 Timotheo ekyokubiri 3:14 egamba nti ebyandikibwa bigeziwaza naye gwe beeranga mu ebyo byewayiga n'otegerera ddala birimu okutegeera there is no knowing and understanding beera mu ebyo byewayiga n'otegerera ki waliwo omusiraamu yansanyusiza kuno yagambye nze kyobaolaba nze sigendera kubyaba ngendera kubya Quran nemukubira mu ngalo nemuwawo credit sheeka newakuba sama n'akola atya kati wawulira sheeka yagamba mwebaka n'abakazi ab'enjawulo kyokka ate nga ate bawasa mwenda kyokka ate nga bawasa kyategeera obwenzi nga basiba peya bbiri
epeya bbiri ya epeya bbiri nenga avumirira omwenzi kyolaba omwana yagambye kubanga ate bw'osoma mu Koran ako nako nga nakakonyeko tewaliwe bagamba kuwasabana abanyinza maleke nedda kati oyo ye kati akipi yagamba asoma agoberera Quran kyegamba si sheikh nawe omwana wa Mukama olina okuva musumba ne waba kirezi kuba kati musumba bwagamba leka kuyonka amabeere nkugobe ng'omuzimu ng'oteekawo yayoleseddwa ate baba yonse yes babalisiza omuddo obalaba banywedde amazzi babaguziza soda batutte watermelon balidde omuceere onfuna ndowooza naye nga byonna bw'obuuza musumba asinzidde mu ki ate nono bwe kaba nono nga revelation kubanga tusomesa ebintu bibiri tusobola osomesa doctrine oba ne tusomesa okubikkulirwa kati bwe kiba okubikkulirwa tekiba kya buli lunaku bw'ogamba nti Mukama mbikkulidde nkozese ku mazzi tokafuula njigiriza tokifuula doctrine ate buli lwa Sunday ne basomba amazzi omanyi nali njogera ne Pastor Male olunaku lumu n'aŋŋamba nti Solomon Male n'aŋŋamba nti musumba olaba ndaba okola ebyo ebyokubuusa abantu ku bannabbi b'obulimba naye nze bano abalokole b'e Uganda balinga busolo gye babuttira gye bukola butya gye budduka omuntu bano abaana tugezaako okubalaga omusana naye era gye bamubbira gyakola atya olw'ensonga enzikiriza erimu abo ali mu muntu si mu Yesu kyolaba ate abo bagwana nnyo omusumba bw'akola ensobi ng'agudde nze nabukyawa musumba gundi yansumba musumba gundi mubi bana yantamye obulokole newebuuza obulokole bwatandikibwa ye Bebulaniya 12 okusooka egamba mutunulire Yesu omutandisi w'enzikiriza yammwe si mutunulire pasita ako kakuba abantu bangi Bebulaniya 12 bajja some mutunulire Yesu so kati somaawo akanyiriri kali Timoseewo 3:14 naye gwe beeranga mu ebyo bye wayiga n'otegeerera ddala birimu you know and understand. Knowing is different from understanding. Wayiga n'otegeerera ddala ng'omanyi abaakuyigiriza bwe baali 15 kubanga wansanga oyinza okusanga omusumba bw'abanga naye yafa nnyo ku kya Bayibuli nga gamba bannange Bayibuli egamba buli bwayogera Bayibuli egamba ekigambo kya Katonda kigamba nga ne musumba ono naye yakikopa ku Yesu kubanga Yesu omuzimu bwe gwamulumba sitaani bwe yamulumba Yesu naye teyajuliza mugundi bakulu ba kanisa baaliwaawo teyajulizanga Yusufu yagamba kyawandiikibwa Matayo 4 kyawandiikibwa ng'ali mu kyawandiikibwa era ng'okuva mu buto wamanyanga ebyawandiikibwa ebitukuvu ebiyinza okukugeziwaza ebyo okawuliddako ebiyinza okukugeziwaza ebyawandiikibwa bigeziwaza naye abaana ba Mukama tebabiriiko bali kubasumba musumba yangambye ninabyala n'omukyala wali eri ng'emabega kw'Empire Gardens naye nga ennyumba ejjudde emiti ejjudde omuzigo ng'asaba ebiseera bye yali wa mugenzi yiga nga bijja mu kanisa n'ogamba kati ono ne bombwera mugamba banne bino tebikola kubanga tekiri mu Bayibuli bwe ndaga wa Yesu we yagaba omuti kati waliwo yagambye omulala nti omunnyo gwa ndagaano nkadde bandage mu ndagaano empya gye bagugaana Bayibuli kati yagikirizaako bitundu kati nze ndaga andi kati alabika musebeniside abaana baagala abasumba baabwe soda abuulidde bulungi oyo naye kaakonye ku musumba wange kati yabuulidde bifu nze bwe nali mbanyula nabagamba kasita otagufuula kyakulwo nti buli kiseera tokyasaba nakusaba onaaba munnyo tokyakola kyo naaba munnyo otukosa we ya necessary Mukama oluusi amaana kugamba naaba ku munnyo n'akikulumiza kozesa ku munnyo kati waliwo eyabuuza soda nti bwe naaba omunnyo sinaaba sabbuuni ate awo aba agenze abufudde bulombolombo era onaaba nga bw'onaaba bulijjo n'okwekuta n'onaaba sabbuuni
bwatekamu obubadi bwate tunune buvanja ate bwotekamu bwate simanyi genda kinyuma bwate komawo eno simanyi kyuka n'aba simanyi ngozibirize obanga okutte ku gundi ku kundi kambanyizeemu kuba tunule eri kaaba so omunyo tugukozesa ekirala waliwo akalala era awo waliwo eyagambye musumba nze nkozeseza omunyo eyo message nayisanze ku TikTok video eri gye mwampeereza y'omusajja oli eyakakropinzemu ng'agamba nkozeseza omunyo emyaka 10 naye sirabawo njawulo. Waliwo ebintu bina endagaano y'omunyo, waliwo ebintu bisatu ebiyinza okuziyiza omunyo okukolera. Ekisooka ekibi n'obutali butuukirifu ebitambuliramu kubanga ekibi kyawukana omanyi bino ebintu biri bina. Waliwo obutali butuukirivu kale ekibi kirala waliwo sin, iniquity, waliwo transgression. So ekibi n'obutali kati obutali butuukirivu oyinza okubutwala ng'obusungu obutasonyiwa kati ekibi n'obutali butuukirivu. 2 obutamanya nkozesa nga tomanyi yosaba otya ng'okozesa omunyo nakyo. Ekirala okuba ng'oli munafu mwoyo omunyo tegusobola kugukolera mpulira. Kati ebyo ebintu bisatu nga tonnakozesa munnyo sooka weetegeere nti mbirina. Abakulu bawanze omuliro. Waliwo yabuuziza nti nkozesa ki sisoloti oba guno gw'edduuka gwonna gukola. Oba ntandike okukomentiza abakama bange. Waliwo Nalumonde babeddira ki ewe sinonooza n'ebyange siri erituukiridde nnyo. Nalumonde Prosi yatanse n'ekyandikibwa kirimu Oseya 4:6 n'agamba my people are destroyed for lack of knowledge. People need to read the Bible for themselves. Bategere mystery oyo yagambye nti kituufu nange nkikkiriza omwoyo omutukuvu mu Bible annyonnyolwa nga he not she. The one who's nagamba the disciple of Jesus never used the salt and still drove out demons. The power is in God. Yes. Era nange siganye kuba nakozesa omunyo Katonda abatagutuddeemu tegukola. So byonna byetululira ku Katonda. Niyo nagambye bote babikozesa abagobereza bayo. Kati wali kibayita handlers of the word. Ekigambo kino kizze kitambula ku bantu bangi. Ekigambo waliwo omulembe gw'abatume waliwo ki kati waliwo kati ogwaffe. Kati kino omunyo gwe wakanda mu kanisa nga nkozesa omunyo emirundi emyo. Si bukozesa. Naye ate nkimanyi gukola. So sibuli gujja we ya necessary kati wansanga abatume tewali kibeetagisa kozesa munyo. Ibi megabye mukola ku mulembe guno nga abatume ba kadileka kakajanja mukuba amakoti bali bayambala guluwera tangira kati so ebiwubi so abatume basiga wa mafuta walabako nga balina gwe basiga amafuta ngize mpaka nyiriri tujaka kwa station manya Bible bajja kamba bo baba kaina nga bayina gwe ng'omutuma akutte echupa asiga amafuta kamba kuwenduliye banyabo ne baseba abebitiwa ba assistant ba Yesu kati ngulaga akalala kati ekyo nno kimu so kati kisinziira wawe kyetaagisa Yesu yasiga enfuufu ku maaso bameka wano mbulirayo mubulizo omu nga yali waneno wano nga yali akikozesezza kikontana n'amateeka g'obusawo amaaso naye ate mukama waffe yakikozesa yennyini nebo tebakikozesa kyokka baga bakola buli Yesu kyeyakola n'abatume kati so kijjawo ya necessary naye ate osobola okuba ng'oweereza mukama n'akugamba kwata mu nfuufu kubanga mmanyiyo omuweereza omu eyavulungula omuntu mu nfuufu n'amugamba enfuufu eyo neekujjuddeko gwe mukisa mukama gwakuwadde era n'agenda n'agaggawala ate mu Uganda wa kati so kikola we ya necessary kati ate gwe bw'okikopanga buli ajja mu kanisa omuvulungula mu nfuufu anti nakikopibwa pasita gundi mkanti nakikopibwa pasita biringita kati olaba ekisibya abantu bakoppa abantu tebakoppa kiri mu Bible bakoppa bibala kati omanyi kanisa muno ezigaba amazzi naye ng'omutandisi w'amazzi mungi okimungi ate n'abatandika amazzi
abatandika ebyo byamaze ebyokweraguza babijja ku birobowa waliwo omwana yatadde ne taapu ku kituuti ate okimanyi nono omugenzi oyo bwe yafa oyo birobowa waliwo abatwala nda paati ze waliwo abatwala bayibuli waliwo abatwala engoye ze amasuuka ge bamugabanagabana mpaka kulasita batwala mafuta ge abatwala basumba oba balina n'ekkanisa ennene bazimbye ne mash n'omu alina ekkanisa muno mu Uganda esinga obunene eyogerwako yali ne ku mawulire ne kati ekyaliko oyo ate oyo yatwala bayibuli ye era omusajja akatonda bidiyo bo omunagana era n'afuna amafuta era ekintu kyobonna bwobulimba akiddukanya bulungi mumanyi sirina lugambo gwe nkuba akaama bwe byogera adi bajja kasala ekkanisa ogimanyi si yakola statement abamu Samwa boys musumba kango ngaatunula ku bbiri agamaaso galimu ebbiri emboka egenda vuga musumba waliwo emi agambye waawo musumba sekitoleko mukama akuwa omukisa thank you yasiimye mugisha Manesa n'agamba what you're saying is right. I tell you, Bulenda, agambye so true. In actually, when doing rituals for twins, no salt is used. Food should be eaten without salt. Thanks soda in Musumba. Ache oluganda olutegeera mukubireko mu ngalo. Mukubira kwa kunebaza sira. Mukubireko mu ngalo kubanga kati oyo abitegedde. Gwe mbulira ekijjulo ky'obusamize kibamu omunyo. Bwe bagamba ng'omunyo gwa star. Lwaki takozesa kiki? Anti bwe guba nga munnyo gugwe lwaki tagukozesa? Tugende maaso. Bashimo n'agamba omusaayi gwa Yesu gumala. Era nange siganye. Eri Babet Mirembe n'agamba thanks so much brother. One day I got a dream about salt. Your dream yava wa stani yava wa Katonda. Nalumonde n'akoma erinnya lino Nalumonde tulitereezemu naye newe. Agambe I'm here watching mwe bali kwereza omwana soda ne Musumba Peter. Waliwo Olwarabu n'agamba mwe bali kwereza badia. Robert n'agamba the precious blood of Jesus is enough. Which is not bad. You're very right, Musumba. The Holy Spirit is not a she because God is not a she. Because John 4:24 says God is a spirit. Now quoting. And those who worship him must worship in spirit and truth. Good. Kana we dio baba assistant Yesu abamwambadde bali naye tebalinayo backup gundi esinga ime universe yamugambye God created even females in his image. So where do you think he got the females? God is both. Nakanyumidde naye alizo ni ime agambye God is both because he created us in his image. Kati chaka nawo tujja kolawo ni story tenatibwa eri Katonda muddugavu erimu ansa ya imi lindirira agoberere nantume nagamba webale pastor ettaka lyange kirabika balisimbako eddogo buli wenjagala okukolerako nga nfuna ebizibu n'ekyapa kikyannemye sente buli wenzifuna ng'omwana alwala nnyo. Thanks so much. Jaje zimwenda na mutana agenda alisimbe mu munyi. Sawuma Ramadhan agamba thank you for educative teaching. Ono ndalaka musiramu Ramadhan. Kama muwo mukisa. Onagamba Edgar nagamba bwe batyo abantu abatandika obulungi bayingizaawo eddiini ne bayingira ebintu nti simanyi holy water anointing oil kati mpulidde ekipya salt olongo omanya waliwo okuwaba fe abalokole tulina kugoberera kigambo kya Katonda kati nze byeso bya sitaani kati ate ayo noonye kati ate wano Edgar oyonoonye fe abalokole tulina kugoberera kigambo kya Katonda ate wamalako story ebyawandikibwa biraba kati wakati mu kigambo nebo komaawo tuyina bangi naye kati Stella Serians n'agamba kitalo omusumba ono tamanyi nti ebintu bingi mu ndagaano enkadde Yesu Kristo bwe yajja byaggyibwawo anti akandage ng'omunnyo gwaggyibwawo ebyaggyibwawo mbimanyi sabbiiti biki n'ebirala mu Bakolosaayi. Mike Bosa n'agamba the Bible is truth.
full of mysteries. Deuteronomy 29:29. Yes, full of mysteries. Kati salt is among the mysteries. Wafula Stella nagamba amen, thank you pastor. Waliwo mukulu bamuyise so good nagamba oh my capable God. Mike Bossa nakomawo nagamba salt season not olunyiriri salt seasons not Leviticus 12. Omunyo gukomya wensa. Na waliwo Josephine Bukenya nagamba tusaba mu linnya lya Yesu. Sadati nagamba ata amayembe oba adategeeza amayembe gati ati simanyi agutwocha mochi. Twino omugisha Robert Ndikanye nagamba salt is a preservative. Lot's wife turned into pillar of Lot's wife turned into a pillar of salt. Sanyu Farida nagamba that's why I don't follow what Sheikh says or teach. I follow what the Yabadani oyo bamwita Sanyu Farida. Sanyu okutumiddeko. Waliwo Alisa Kamukisa nagamba nze mbuliza Musumba oba Nairo College Obie Kasangati. He looks familiar but I don't know where I saw him. Wasomera ko Nairo College. Ebyobusoma bireke. Zevo. Wama. Do you believe What? that it's possible to cure from diseases like fibroids, hernia, prostate enlargement without surgeries? Yes, it's only possible with God Heals Herbal Medicine. We also have medications against ulcers, prolonged constipation, hemorrhoids, syphilis, gonorrhea, back and joint pain, low sperm count, high blood pressure, sinuses, UTI, asthma, allergies, sickle cells, low immunity, liver infection, kidney infections, etc. We are located at the entrance of New Tax Park, Hijab City Arcade, shop number GF34. We also offer banking agent services. For more information, call +256 70 60 64 923. God Heals Herbal Medicine. Isaac Mugisha tunonyeko ku namba face moto byafa bya Musumba kubagambye face ye inagwe mufananira sita nagamba kati amajini gati omunyo okusinga Katonda balokole tubadde kibannange kati kankubulire soda bwokozesa ekintu mafuta kati kanze kugambe kino kati kyogamba abakozesa amafuta amajini gati amafuta nti amajini gati oyo gwokozeseza kuba buli asaba agamba in the name of what ne wobo okozeseza munnyo bwomala ogusabira ogamba mu linnya lyani ya Yesu kati ekitula mu munnyo amajini kyegatya so siggonga gwo ekitula mu munnyo kyegatya kubanga n'amafuta genyini si olive oil omusanga mu massage pale nga bamulina bamusikisa n'abamu nina musombange apo Robert iyangambita akavwa nga akasikisiza olive oil yakuba n'ennoga so kati biri erinnya weriri era nzizo kikulaga ng'ekyo okulwanyisa ekirala awo nagambye webale kutuweereza Musumba kituufu nnyo baddiya we bamwita Francis Mbulamaye anancha doli nagamba nsaba buyambi omwana wange alina emyaka 3 naye tayogera nkoze ntya awo si munnyo Betty nagamba awo tulina kusooka kumanya lwaki Betty nagamba omusayi gwa ignorance batugambe ignorance wali ebintu ebiremesa omunnyo kola ignorance butamanya Betty nagamba kati omusayi gwa Yesu gwo ne gukola ki era nagwo gukola nkyenkulaze example zino ez'obusweet ajala kifunyedda birungi Jessica nagamba mpulidde ebipya omunnyo ero okyawulira bingi sigala ku Christine nakawe nagamba nze ngukozesa naye teri anerijjako mwebale kuweereza abazzebo muteri amweyimbamu Goreti Maria bamuyise Christine nakawe emutumiddeko mu linnya lya Yesu Goreti Maria nagamba Jesus is Lord naleta 331 soma bategeeza ki andi kati ye akulaga nti byonna ya Jessica nakato nagamba we will know them by their fruits tiza hela nagamba naye we shall know her by her ignorance tokubye nnyo andi kati ate kati bwaba aganya okumanya hela nagamba nange ebintu byali bintuga ono Jessica agambe abalokola abasigalamu olusamize muri ruddala here is your brother nze nabuuka omusaayi gwa Yesu gummala mukama tusaasire ajja tuuka nga n'omunya agwetaaga kubanga laba Yesoda okimanyi nti abajasa abo balaba abasirikale oba asobola okuba nga alina bastola ate nga alina ne AK47 yes lwaki
Simanyi. Lwaki bwe okote AK47 ka bastola kaki. Ne wabera kwene wandagaze nnyo ne obango oyina majegere. Olaba ne waba sniper ngali ku sniper rifle. Abali neera gundi ka bastola ba ka pistol. Lwaki? Nti waliwo ekyetagisa sniper rifle. Waliwo ekyetagisa bastola. Yabadde yakawunzi kabwati kakalamu Lucia kuku namubakira namuga my dear read the Bible and stop confusing yourself because scriptures are there in the Bible that talk about sword nagamba second ekimu ku komera ery'omwoyo komera ery'omwoyo mindset esobola okuba komera ali fixed mindset nga gwe toyiga kasitogalawo oluggi nobera fixed manyi niweri meeting echo niweri meeting lisobola okuba komera ery'omwoyo. The one ndoza akomeo nagamba salt is just another part of creation and is an inanimate object. It has no power. God has all the power and is sovereign over all things. So put your trust and faith in Christ. We do not believe in superstitions, just in the Lord. Superstitions tegeza nga magic. Michael Sorot is not a magic. Michael Boss anagamba Sorot heals 2 Kings 19:22. Neboko maso. Anite tushamana amwambalia onamga you are lying. Teyasomye nayo. Onagambye soda nze mbadde ngumanyi ate birala bingi nnyo tumusime Allen okuva Gomba mukubireko mu ngalo yo tumusime mulungi nnyo kama na Bukenya yakoze kali akasabuni amukisa flower nagamba Yesu yebazo ba mikwano sinza muleka yono omutumireko musumboloza tetugenda kwesiba ku munyu instead of the blood of Jesus kitufu omunyu gugoba amajini era tugubulako mu nju y'Omwarabu kuba bakimanyi nti amajini be baana baliwo ewaabwe. Waliwo yakobye comment wano n'ennyingi luza waliwo yagambye mbu osanga amaduuka agatunda omunyu nga mulimu ensawo nga 10 nenga amajini gabatuga. Anti ignorance kinagambye nti waliwo ebintu ebiremesa. Nkugambye ebintu ebiremesa endagano y'omunyu okukola muggwe ng'obukosa nga tegulina effect gy'oli. Ngambye ekisooka ignorance obunafu mu mwoyo. Ayinza okuba kutunda talo kukanga nene kamuddemu bwe bakulumba ngo oline mundu weya bwotanyiga trigger yabako gobulya omuzembe nebweso ude kamwambalire kati ekirala tugende ku byokulwanyisa byanjagala kubalaga ebirala kati omunyo si kye kyokulwanyisa kyokka kye tulina si kye kyokulwanyisa kyokka kye tulina bintu bingi nnyo omulokole byosobola okukozesa okulwanyisa mu ssala bw'oba oli mu spiritual warfare obanga oli mu spiritual warfare waliwo ebyokulwanyisa byosobola okukozesa ekisooka ennumba honents oli mu lutalo n'ogamba nti mukama nkowola ennumba kino nakyo kyakulwanyisa kati omuntu agamba mukama ng'alinayo ak'okulwanyisa aka kyoya mu lutalo omuntu aba ne pistol n'abako ne AK47 ayina bomu ayina ziguluneti ayina zigundi kino kye bakubanga olekana bakita batya tiyagasi bateeka mbwe bati n'akita ne kigenda mu bbanga ne kibwatuka dani yabite ayina gundi bazita batya kutafurukuta mu ebyo ebintu ate no si baluti waliwo endala kati so omuntu osobola okuba kati ekyo nakyo kyakulwanyisa kya mwoyo noba ng'olina kyolumba noga nsindika ennumba gwe somayo olabe Paul nyiriri nkakase kuva 23 okuva 23 okumeka olwa 27 tugende naawe kuva 23 nsindika entiisa yange mu maaso go ndibateganya abantu bonna b'olituukako ndikukyusiza amabega gaabwe abalabe bo bonna 28 era ndisindika ennumba mu maaso go oli bagoba omukiivi omukanani n'omukiiti mu maaso go so ennumba kyakulwanyisa ezitali physical gwe bw'okyogera bw'otyo mukama ye ayina zaasindika eziri spiritual kwenda era ogenda okulira bw'oba ng'okisabidde mugenda okulira omuntu agamba naye gundi gondoga kumbe tologa oli kuopaletingira mu byawandiikibwa ffe kuba kati ffe bwe tuba tulwana
kati engeri betuli bamwoyo tolwanyisa nti oba okwata ejjambi ogenda otema omuntu mwambalagane ffe tulina oba nti okwata ejjambi ogenda otemu egundi ogwo omuzimu ogukugira ekiro waliwo ebyokulwanyisa byetulina byosobola okuopaletingiramu kati ekyo waliwo okugambye omunyo waliwo omusaayi waliwo erinnya lya Yesu waliwo ennumba kati ekyo nno kimu tugende ku kirala mpulira tugende ku kirala waliwo gundi omusaayi gwa Yesu ngwogedde naye bawe ekyawandiikibwa Zefaniya 9:11 Zefaniya aliwa Zakariya sore 9:11 Zakariya weiko wapi Zakariya ni ali eno jenta 9:11 Baibuli yange yega konkola je ebadde ki Zakariya 9:11 era naawe olw'omusaayi ogw'endagaano yo nziyemu abasibe bo mu bunnya omutali mazzi olw'omusaayi so endagaano y'omusaayi gwa Yesu kati ogonja gufunira topic kubanga omusaayi gwa Yesu guli categorized into almost 7 areas tojja guddira basigale bali tunde so kati omusaayi gwa Yesu unagosookosa nakyo kyakulwanyisa nobaako byolumba nozikiriza ebyoto noyambula omubi omusaayi gwa Yesu omuntu kubanga mu lutalo lw'omwoyo bw'owonga omulabe w'omusaayi obeera omwambudde amaanyi yes guba mala amaanyi nolangirira omusonga omusaayi gwa Yesu gwanje alinga amataba ku lw'amagenda gange kankubuulire tewali kyoba omusaayi gwa Yesu osobola mu areas nyingi ng'osaba tugende wala waliwo ewalala ogwo omusaayi gwa Yesu ngumaze naye oli asologатako n'ekubikulirwa 12 mbingi nnyo just nkuwako hint ekirala muno mu Bible muno kibayita emisota egitalogeka emisota sekabonero ka serpent n'amasalambwa tibya serpent ebyo tibya sitaani lwaki bitonde kino mu kiwa sitaani gwe tokimanyi nti Bible egamba nti ebitonde bitabagane n'omutonzi kati mu emisota mugiwadde sitaani buli kimu ekiwadde sitaani byakulwanyisa ebyo nga yo omubi bwasobokera n'akuweereza emisota naawe osobola naawe okuweereza nogamba soma ate no birina bibiriko Paulo nyirire Yeremiya 8:17 Yeremiya 8:17 kubanga laba ndisindika emisota amasalambwa agatalogeka era gali baluma bwayogera Mukama ani ayogedde sitaani Mukama ye nange kwesiriwaza igundi Moses yafuuza naga muntu nule ku guno kati omusota Kiristani yakikozesa just a figurative gundi yakozesa okutulaga okopadingiramu ngabo laba nti omwe mutukuvu ye aliko palitingira mu jjuba sitaani naye mu bitonde byonna byonna yalondayo musota mu palitingira naye sitaani si musota nakulaga wano sitaani malayika wa kitangaala saakikulaga yes era video zijja kubeerawo batonnagiwa kusinira mu byawandiikibwa so omuntu leme gamba nti bolaba omusota nti yo sitaani ate guno nze gwensomesa nti spiritual nti osobola okusindika n'ogamba eyo yonna gye batula tugeze abantu bakutulya ne bakuma ekyoto eyo ewamu n'ogamba mbasindikamu emisota n'amasalambwa agatoleka Yeremiya 8:17 mbagugumula mbasasanyiza mu makubo 7 ne wataba asigalawo onfunye genda maaso ekyo nno kimu kamba gateko n'akanyini akala togenda kasoma Amos 9:3 eyo yegamba kwaba batula mu mpuku kati ngaba batule kusozi lwa Nakayima ewa egundi emubende Mukama agamba nti ndibasindikira emisota giri bajjayo waliwo ewaffe ekiboga olusozi balita Nabyole jinja lirimu ekituli omulyango n'oyingira ebyo batule ne basamira era bw'osindikayo oba gugumula bonna abatula ne beekweka basamire mu kyama ekyokulwanyisa kiikyo onfunye Amos 9:3 uweluli
soma. Era newankubadde nga bayikwekera mu ntiko ya Kalumeeri olusozi olwo ndikeneenya nembajjayo era newankubadde nga bakwekeddwa amaaso gange mu buziba obw'ennyanja wansi ne baba mu nnyanja nga baka mu nnyanja ndiragirira eyo omusota ne gubaluma. Ani ayogera? Si Sitaani, Katonda. Onfunyaawo? Ekirala, ekigambo kya Katonda kyakulwanyisa. Bible ekijesi. Yawula. Nandikatangaza ne kajja kumfali obudde. Ekigambo kya Katonda. Tukitwalira awo. Ekigambo kya Katonda nakyo kyakulwanyisa. Ako badde njagala kanyo ne kajja twala obudde. Tojja kaddira. Ekigambo kya Katonda. Yeremiya 23. Yeremiya 23. Olwabiri mu omwenda. Yeremiya 23:29. Ekigambo kyange tekifaanana muliro bw'ayogera Mukama, era tekifaanana nnyondo eyasaayasa olwazi. Tegesobola okuba ekigambo kya Katonda n'obaako kyoyasaayasa n'oba baakusibira wa. Abambeera otanga ali mu kizimbe bamusibira omwo kuliko kufulu kola ekigambo kya Katonda kikonekone kufulu zonna. Kati bino byonna bw'obifuna mwana wa Mukama ogenda ku spiritual warfare ng'oli fule pakiti nga Sitaani bw'otuuka okuba aladdala nti olina okumanya kyoyogerako okitegeera si bya Sitaani nkukuba nkukuba kankubulye ku lutalo kibayita art of the war. Omwana soda omuntu awangula ku lutalo yoyo amanyi butya bwe bakozesa ebyokulwanyisa. Onfuna yamanyi butya bwe bakozesa ebyokulwanyisa. Nakulo osobola okuba n'ebyokulwanyisa ebingi n'otawangula. President Museveni agamba mbu yawangula n'emmundu 27. Awangula gavumenti eri mu buyinza. Awo jjajja ebyo byefu jjajja bagenda babba jjajja atugambye nti atandika 27. Jjajja babba emmundu z'obote binaayiisa ne babba emindi z'olutu. Naye yakulaga yatandika n'ezo naye gwe baakola gwakubba jjajja mwabba ne lumonde waffe. Sibiriimu ekyo kati neemala eggoga. Oyagala yakala ki? Drone. Zaatandika n'aba atayoza drone mu mpa yaki. Tugende. Ekirala omuliro gwa Katonda. The fire of God. Osobola okuyita omuliro. Actually nakunyumizaako Katamba ngambo bamunyumirizaawa mu kanisa mba era nayo twegattenga kubulirwa ku Sunday sawa 4 paka sawa 8 tubirako live ku expo ne service ku prayer power sebo nange mba makafi kyabatero biraba kati mwabanga lokoka bagala soda munna abangamba lokoka mugira muongeremu enjiri ne ababimanya akafe kyetotubabusa so kati kyekugamba omuliro gongo kakasanja omuliro ate tojja nono gufiringa tojja gwita naye kyobo guyitiddeko kyo kiwuliro yes ekiwuliro omuliro era bwoba ngobadde mu kanisa nga bagenza deliverances onokulya nga tusaba enoyita omuliro pita omuliro ogenda okukola ekintu totwocha katugende totwocha owulira kyo kiba kibitegedde Sitaani yakifuna kati so omuliro gwa Katonda nagwo gyegulira Bebbulaniya ne bw'otasomaayo Bebbulaniya 12:29 batulaga omuliro Katonda muliro. Amosi kyamateeka 3:9 batulaga omuliro. So omuliro nagwo kyakulwanyisa kiri awo era n'oba ng'osaba ogamba nkowula omuliro. Kembadde njagala okunyumiza kali ku musaayi nti twali tusabira gundi amasabo ne tukowoola omusaayi gwa Yesu nga tuyita enkuba y'omusaayi okutonya okuyiika ku ssabo eryo ne tufuna message mu kirooto nga enkuba etonya naye nga ya musaayi naye nga buli weetonya wajja ng'etonya ku ssabo eryo nga buli weetonya wajja netonyatonya mu bibbo byonna nga buli weetonya wajja. Kati bino omwana wa Mukama bw'aba abikozesezza ku masabo abamu ekibaganya okubotola bano abali wano masabo ewawe waliyo amasabo ate kankubula esoda omuntu ogwo osobola okusaba n'ozikiriza n'owamba ekika kyola Bible gati omutuukirivu omu alokola ekibuga
njagala kujanja afuna obudde masomesa kye bayita spiritual giant yeetaaga bangi. So omutuukirivu omu alokola ekibuga osobola okuba ogwo naye nga buli ewammwe boogera kimu akawala ako bannaye katumazeeko emirembe yalema katulemeseza okusamira nga byonna obizikiriza otegera nti bagenda kusamira n'olangirira n'odira ebyoto byabwe n'obiwamu omusaayi gwa Yesu ne bagenda ne bigaana okukola ekyo nze myself nali nkikozeeko ewaffe obayisimbamu kati nze nno kiikino ewaffe kino nkubulya out of experience ate ekunze ewaffe baatuula nga bakubya olukiiko lw'ekika olw'okusamira ne bagamba naye abaana bonna mu kika tubalaba ku GPR Lubaale wano alina GPR Lubaale ngo batonywedde bakulaba bakulaba iyi bulungi nnyo kyetegereza nagamba abaana bonna tubalaba wano naye omwana ogwo Peter ye lwaki tetumulaba munsi y'omwoyo wano bwe tunoonya betusika okujja wanene okusamira takulaba ye taliiwo kati soda bino ebintu biriyo Mukama abampera omukisa tweyanziza still fe tujja newoba olina kyotategedde tujja kudda expo yaffe weeri naawe wooli weewa obudde bwo comment section gikozesa enamba ya Musumba agisomye in case nga oyagala mubuuza oba muwabula yakuyise dda. For now subscribing olindire emboozi endala zikyajja. Mukama Katonda omulungi akutukuumire. Bye bye. Expo TV to the world.